Mukama. Worthy of praise. Asaanidde ettendo. We thank you, Father, Tukwebaza kitaffe because of who you are. olw'ekyo ky'oli. We glorify your name. Tugulumiza erinnya lyo. No one is like you, Father. Teri alinga ggwe kitaffe. Yesterday, today, and forever. Gy'oli n'emirembe gyonna You are the same. tokyuka. You're a wonderful Father. Oli kitaffe omulungi. Another opportunity, another day. Otuwadde omukisa omulala omupya. Another moment, another place. Ekiseera n'ekifo ekirala. For us to exalt your name. Okusobola okuyimusa erinnya lyo. And to witness your wonders. N'okujjulira okulaba ebyamagero byo. And to witness your mighty hand. N'okuwa obujulizi ku lw'omukolo gwo gw'amaanyi. What a mighty God you are. Ng'oli Katonda w'amaanyi. Your presence fills this place. Weerako okujjuza ekifo kino. You are touching every man and every woman. Okoma ku buli musajja na buli mukyala. You are helping the sick. Oyamba abalwadde. You are raising the cripple. Otambuza You abalema. will open eyes of the blind. Obikula amaaso g'abamuzibe. You will make the deaf and dumb to speak. Ojja kwogezera oyo obikula amatu Your g'abakasiru. Son Jesus Christ. Mutabani wo Yesu He's Kristo. the same yesterday, Y'omujjo today, leero and forever. n'okutuusa emirembe gyonna. We vow to give him all the glory. Tweyama omuddiza ekitiibwa We kyonna. vow to give him all the praise. Tweyama omuwa ettendo We lyonna. vow to give him all the honor. Tweyama omuwa ettutumu lyonna. May his name be ever exalted. Erinnya liyimusibwenga. He is our Savior. Ye mulokozi waffe. He is our Lord. Ye mukama waffe. He is the soon coming King. Ye kabaka anatera okudda. Every devil bows down to him. Emizimu gyonna givuunama leero. Every powers of witchcraft, Emyoyo they gy'obusamize are under our feet. giri wansi w'ebigere We byaffe. decree and declare Twasanguza that nate only the name of Jesus linnya lya Yesu lyokka should be exalted. lirina okuyimusibwa In Jesus' name. mu linnya lya Yesu. Somebody clap your hands to Jesus. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi. Our God is a good God. Mukama Katonda waffe mulungi. Amen. Amiina. In the Gospel of Mark chapter 2 Mu njiri ya Makka essula ey'okubiri and verse 1, lunya olusooka. there is a wonderful story that Jesus is telling. The scripture has been written to tell us something that is fantastic. Mulimu olugero olulungi ennyo lwe bawandiisa otubuulira olugero lw'amaanyi. It says, and again he entered into Capernaum. After many days it was known that he was in the house. Nate n'ayingira e Kaperunaamu ng'ayiseeyo ennaku nnyingi ne bategeera nti ali mu nju eyo. And straight many were gathered together, so much that there was no room to receive them. Embagirawo bangi ne bakuŋŋaana nga tolina n'we bateeka. And so much that there were no room to receive them, not even about the door. Nga tewali bantu wa kubateeka nga bajjudde bangi nnyo wadde ne ku And the mulyango. Master Jesus was preaching the word to them. Yesu nga babuulira ekigambo. And they came unto him, bringing the sick of palsy, which was born of 4. Abantu bana ne bajja gy'ali nga beetisse omuntu omulwadde omugongobavu. And when they could not come nigh unto, because of the praise, they uncovered the roof where he was. Bwe bataasobola kusembera waali olw'okuba namungi w'abantu ne baggula akasolya. And when they had broken it up, they laid down on the bed the sick of palsy. Bwe bamala okukaggula ne bakkiriza wansi oyo yali yagongobala. When Jesus saw their faith, he said unto the sick of the palsy, Yesu olaba okukkiriza kwabwe n'agamba oyo yagongobala, Son, thy sins be forgiven thee. mutabani ebibi byo bisonyiyiddwa. But there were certain of the scribes sitting there and reasoning in their hearts, Waliwo bannaddiini abali batudde awo nga beekebejja mitima. Why does this man speak blasphemies? Nga bagala lwaki omusajja ono Who avvoola? can forgive sin only but God? Ani asobola okusonyiwa ebibi okujja ku Katonda yekka? And immediately when Jesus perceived in his spirit that they were reasoning like this in their hearts, Yesu yakitegeera mu mutima gwe nti baali balowooza bwe batyo mu he mitima. said to them, Why are you reasoning like this in your heart? N'abagamba nti lwaki muwolooza bwe mutyo mu mitima? Which is easier Ekyangu kye kiriwa? to say to the sick of palsy, Ogamba oyo yagongobala, Thy sins be forgiven you, ebibi byo bisonyiyiddwa, or to say, Arise and take up thy bed and walk? oba omugamba nti yimuka kwata ekiriri kyo tambula But ogende. that ye may know that the Son of Man has power on earth to forgive sin. Naye mulyoke mumanyi nti omwana w'omuntu alina obusobozi okusonyiwa ebibi ku nsi. Our Lord told the man of sick of palsy, Mukama waffe n'agamba omusajja I say yagongobala, unto thee, Arise and take up thy bed and go thy way into thine own house. nkugamba nti yimuka kwata obuliri bwo tambula ogende mu And nju yo. immediately he arose and took up his bed and went forth before them all. Embagirawo n'akwata obuliri bwe n'ayimuka n'atambula n'agenda mu maaso gaabwe. So much that they were all amazed and glorified God, saying, We have never seen anything like this in this fashion. Bonna ne beewunya nnyo ne bagaa tetulabanko kintu bwe kiti mu musono bwe guti.
In the name of Jesus, mu linnya lya Yesu, I pray that today God will perform a miracle for you so that everybody who is around you will know the power of God. nsaba nti Katonda akolera ekyamagero buli akwetoolodde ajja kutegeera nti waliwo Katonda akola In Jesus' mu name. linnya lya Yesu. The Bible has just told us Bayibuli eva tugamba that there was a man who was paralyzed waliwo omusajja eyagongobala from the neck below. okuva ku nsingo paka wansi, He was born of 4 brothers. nga baganda be banna bamwetisse, And they brought him to Jesus ne bamuleeta eri Yesu because they heard that Jesus was in the house. kuba baali bawulidde nti Yesu ali mu nju gundi. Wherever Jesus is, Buli Yesu waaba miracles happen. wabaawo ebyamagero. People come Abantu bajja and they receive blessings, ne bafuweebwa omukisa, regardless of what they have done. si nsonga baali bakoze ki. The Bible tells us that this man, Bayibuli etuga musajja ono, when the master saw him as the brothers brought him, mukama waffe yamulaba nga baganda be bamuleese, the first thing Jesus said, kye yasooka okugamba, your sins are forgiven you. ebibi byo bisonyiyiddwa. That's what the first thing he did. Kye yasooka okugamba, Maybe because of his sin, oba oli awo olw'ebibi he bye became paralyzed. kye kyamusannyalaza, Maybe because of the sin of the family. oba bibi bya kitaawe, Maybe he cursed somebody who he was bewitched or something. oba baamuloga. But Jesus forgives him of his sin. Naye Yesu yasooka musonyiwa bibi But bye, he doesn't only forgive sin, naye tasonyiwa bibi kyokka, but he also heals him. n'okuwonya So amuwonya. Jesus is not only a savior, Yesu si mulokozi but kyokka, he's also a healer. ate Katonda awonya. And no matter what sin you have done, Si nsonga yonoona kwonekanawa, he will forgive you today. agenda kukusonyiwa olunaku lwa leero. I said, no matter what you have done, Si nsonga wakola ki, you will be forgiven. ogenda kusonyiyibwa. Lift up your hand and say, he will forgive me. Say it again. Speak it out. Gaa nti agenda kunsonyiwa. Speak it out with a Yogera loud n'amaanyi. voice. Agenda kunsonyiwa. Gamba, he will forgive me. You will forgive me. Gamba, ajja kunsonyiwa. Ajja kunsonyiwa. N'eddoboozi ery'omwanguka. Yogerera waggulu. Bayibuli etugambye nti abooluganda bano bana These 4 brothers, ne baleeta muganda waabwe they carried their brother. yali nga yagongobala He was paralyzed okuva ku nsingo okutuuka ku bigere from neck down below. ng'ebinywa byegatta His muscles were all tight. ng'ayanga omugogo He was like a rope. ng'obukono bwonna bweweta His hands were bent obugere double. bwonna bweweta. His feet were bent. Omanyi bw'obeera ng'oli mwana ndabye wano abaana abato abalemaalema I've seen some crippled kids here. bamaama baabwe bali nabo Their mothers carried them here. batata baabwe bali nabo Their daddies carried them here. naye bw'okula When you grow up, ng'oli wekka when you're alone, oba tokyalina ayamba nobody helps you. oba nga ne maama afudde Maybe your mama ne dies taata afudde and your daddy dies ng'oli wekka and you're alone. era obeera mu kwemulugunya You're always murmuring and complaining. tologanga muntu Even though you've never bewitched nobody, obeera oganze nabaaki you're asking what happened to me. bano bagenda okulaba omupiira When they go to watch soccer, bakusibira mu nnyumba they close you in the house. bw'obanga tebakuwadde kyakulya If you're not given food to enjala eat, ekulumira awo you will be thirsty and hungry. ate w'oli And wherever you are, w'ofuluma that's where you go for toilet. obeera owunya You are smelling, otuula mu musulo you sit in your urine, era bwe tebakuyambye and if nobody helps you, abakulabirira those who take care of you, ennaku yokka ekutta you feel so nga sorrowful n'obulwadde tebunnaba kusooka before kukutta. sickness kills you. njagala mulabe ekifaananyi omusajja kye yalimu Imagine what the man was going through. basajja bakulu They are grown up men. banne batambula They travel. ye ng'ebyokuwasa He abivuddeko forgot about marrying. ebyogenda okutambulako mu tawuni nga He forgot tabiraba about visiting the city. nga musajja yagongobala ali awo He was a bent double man. simanyi kiki kyagongobala mu bulamu bwo I don't know what bent in your life. biyinza okuba nga bufumbo Maybe your marriage. buyinza okuba nga byanfuna It may be finances. buyinza okuba byamaka It may be your home buyinza affairs. okuba byakusoma It may be studies. olwaleero yesu But tonight, Jesus, agolola abaagongobala that heals the paralyzed, ali mu kayunga is in Kayunga. yesu agolola abaagongobala Jesus that heals the ali paralyzed mu kayunga is here in Kayunga. gamba akwiranye yesu omunazaleesi Yesu Omunazaresi ali kayunga ali Kayunga. mugambo oyo akuli okumbi nti yesu omunazaleesi Yesu Omunazaresi ali luddawa ali Kayunga. gamba ali wano Ali wano. ali naawe Ali naawe. ali nange Ali nange. ndi naye kaakati Ndi naye kaakati. teeka omutuukako Teeka omutuukako lwakukkiriza ndi lwakukkiriza. wano gamba abantu b'e kayunga I'm here to tell people in muli Kayunga. kumpi ne kampala You are near mayiro Kampala. 43 Only 43 naye miles. obulamu bwammwe But your lives, bulabika ng'abali aluwa it's like you live in Arua. muli
kumpi ne Kampala. You are near Kampala. Jinja eri wala nnyo okuva Even e Jinja Kampala. is further from Kampala. Naye Kayunga But Kayunga, mulabika nga abali mu mayiro 13,000. it's like as though you are 3,000 miles from the city. Yesu amaze okujja e But Kayunga. Jesus has come to Kayunga. Obugagga bwa Katonda bujja gye muli. God's blessing is coming to you. Emizimu egy'abasibe egy'abasamize. Every witchcraft Abasezi n'eddiini. and all religiosity Ebyabasibe ebbanga lyonna. that bound you all this time Bigenda kutta mu linnya lya is Yesu. going to let you go in Jesus' name. Gamba kulinanye bigenda kutta mu linnya lya Yesu. Bigenda kuta mu linnya lya Yogera Yesu. n'eddoboozi ery'omwanguka. Bigenda kutta Bigenda kuta mu linnya lya Yesu. mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Oba ani yakuloga. It doesn't matter who Oba bewitched ani you. yakusera. Doesn't matter who did Oba that. ani yakukyawa. Didn't matter who hates Oba you. wabba ki. It doesn't matter what you Oba stole. walya ki. Doesn't matter what you ate. Oba walya bikere. Doesn't matter whether you ate Oba frogs misota. or snakes Oba timba. or a python. Bigenda kutta mu linnya lya He's Yesu. going to loose you in Jesus' name. Yesu bw'ajja. When Jesus comes, Ebyasiba bita. whatever bound you looses you. Ebyenyoola bigolokoka. Whatever paralyzed is healed. Omusajja ono This man yalindanga baganda be ne bagenda. used to wait for his brothers to go. N'abeera awo. He would stay alone N'abalinda bakomewo. and wait for them to show up. Abooluganda ne bano balina okwagala. These people who are loving Naye people, abalala bakuvaako. others abandon you, Abalala bakulekerera. others can forget you, Bayinza n'okukutta they can kill you ng'ofuuse omugogo. because you become a problem, Ofuuse omugugu. you become a burden. Bwe baawulira nti Yesu atuuse. When they heard that Jesus had Ne come, bamusibira akatanda. they made a bed Ne for him. bamulukira ekirago. They created for him Ne something bateekamu emiti gw'omusambya n'omuti and gw'omusambya. they put in pieces of Ne wood bamutuuza awo. and they made him lie there Ne bamuddusa omutwala. and rushed him to Jesus. Mu abali wano. You people are here. Mulina abalwadde eka. You have sick people. Mulekayo baaki. Why do you leave them at home? Kola taata kye yakoze ng'alese muwala we omulalu jjo. Do what daddy did when he brought his mad daughter yesterday. Noweeriya Noelia. yabadde nga mulalu. She was mad. Adduka. She would run. Omulalu y'omuvubuka ayokya n'amayumba g'abantu. There was another boy who was burning people's houses. Okubalesa tekyabadde kyangu. It wasn't easy to bring them here, Naye baabaleese. but they brought them. Mukama n'abawonya. And God healed them. Baabaleese. They brought them here. Mukama n'akola atya? Jesus healed them. Gamba kwinanye nti Mukama agenda kukuwonya. Mukama agenda kuwonya. Yogera n'amaanyi Mukama agenda kukuwonya. Mukama agenda kuwonya. Obwavu bugenda kuwona. Obwavu bugenda kuwona. Akabanga kemaze wano e Kayunga. The time I've been here in Kayunga, Tulidde ebitooke byammwe I've looked at your banana nga biryanga bye tree. baasera. It's like it was bewitched. Ku nkuba eno etonnya With all the rain that you receive, muwogo alyanga gwe baasera. it's like the cassava was cast. N'abantu bennyini Even the people themselves, mutambula ng'abaafiiriddwa. it's like as though you are mourning when you're walking around. Essanyu tewali. Nobody has joy. Abantu bonna batambula basotooka busottosi. Everybody is walking like as though they are lame. Olunaku lwa leero But tonight, okusotoka kukomye mu linnya lya Yesu. it is ending in Jesus' name. Olwa leero Tonight, emmere ejja kubala. the food will Okuva grow. olwa leero From tonight, ebitooke bijja kugimuka. the banana leaves will be Na fertile. buli museza asera ajja kwesera yekka. And all the witches will bewitch themselves. Bayibuli egamba nti ono yazaalibwa bw'atyo. He was born like that N'azaalibwa n'abooluganda bana. and had 4 brothers. Ne bamulukira ekirago. They made for him a Ne bed. bamutambuza ne They bamuleeta. carried him to Jesus. Bagenda okutuuka wali When they arrived, nga abantu beetoolodde. everybody was around there. Eddirisa lijjudde. There was no place. Oluggi lujjudde. The door was full. Bwonna bajjudde. The place was packed. Tebalina wa kuyita. They couldn't pass Ate through. n'agamuzaayo They tebagalina. didn't have the strength to carry him Gamba back. kulinaanye. Tell your neighbor, Nze sijja kuzzaayoka. I'm not taking you back. Gamba n'ekizibu kyo kye wazze nakyo kizibu kigambe sikuzzaayoka. Sikuzayoka. Kigambe kigambe. Sikuzaayoka. Wakigula Dubai. Gamba ensiriba gwe ensiriba sikuzzaayo. Sikuzayo. Gamba emizimu gwe emizimu sikuzzaayo. Sibazayo. Kuleka wano ku kisaawe. Kuleka wano ku kisaawe.
bameka betegese okuleka emizimu gyammwe wano How many of you are endwadde ready zammwe muzireka to leave wano your sickness here, obusirusiru obuleka to wano leave foolishness here, obwavu obuleka to wano leave poverty here, obubbi obuleka to wano leave theft here, obulogo obuleka to wano leave witchcraft here, eddiini ogireka to leave wano religion here? obadde naye emyaka gyonna tena It has not kyekuyambye helped you all this time. ebizimu obutamiivu byonna obireka You are wano living drunkenness here. nkuleka wano mu linnya lya yesu Kuleka wano mu linnya lya Yesu. kuzzaayo eka Kikuzzaayo eka. haleluya Hallelujah. bameka bakoye okutambuza ebigere How many of you are tired of Obireka walking on wano foot? mu linnya You are lya leaving Yesu. that here. bameka bakoye okubeera n'abasajja abatalina kye bakola How many of you are tired of being with lazy men? obaleka wano You are leaving them here. bameka bakoye okubeera n'abakazi abanafu How many of you are tired of being with lazy wives? Obaleka wano. You are leaving them here. bameka bakoye okubeera n'abantu ab'omululu How many of you are tired of being with greedy people? You are leaving them here. okoye okubeera n'omusajja awuuta kyayi ng'awuuta obuugi omuleka wano You are leaving that greedy man here. bameka bakoye okutiisibwatiisibwa abasamize n'abalogo How many of you are tired of being threatened by night dancers and witches? baleka wano mu linnya lya You are Yesu. leaving them here in Jesus' name. gamba okuva ku lunaku lwa leero From tonight, nze sirogebwa I am unbewitchable. ndiko omusaayi gwa I'm yesu covered by the blood of Jesus. haleluya Hallelujah. buli kyokola kyekifa buli Whatever- kyokola kyekifa whatever you do Enkoko dies. bw'ogirunda ng'efa You do- ebikere nabyo bifa bufi Everything is dying on you. kikutuukako kifa bufi Everything is dying on you. okuva ku lwaleero enkoko ejja kubiika amajja nga galimu enjuba bbiribbiri From today, your chicken shall be producing double, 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 double. embuzi zijja kuzaala abaana babiri babiri Your goat shall produce double, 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 double. amatooke go gajja kujjula gatojjera emmere ey'amaanyi ennyo Your bananas will be fertile and heavy and ng'oba good. omuzimu gw'enjala okuva e kayunga mu linnya lya yesu I command that demon of famine to leave Kayunga in Jesus' name. ng'oba omuzimu gw'okwagala lubaale n'okutya lubaale I command that. mbadde mbayitaayitamu wano nendaba abantu b'e kayunga I look nga at- mutya abasamize You- nga mutya abalubaale You people fear witches. banga lyemaze wano nga mbayitaayitamu eri nga mbatunulira mutya abalubaale You people fear your witches. mutya abalogo mutya abasamize You fear night dancers. mutya abasezi You fear night dancers. n'emizimu nagyo ne giroka gibatula ku mutwe ne gibezemako obuyimba bwa bulooka And demons come and sit on you and build their houses on you. mukama agenda kuwa obugagga ozimbe ekizimbe ekyakalina God is going to give you wealth. You will build a double-storied house, triple story. mugenda kuliisa kampala n'ejjinja ne mukono You will feed Kampala, Jinja, Mukono. ebikajjo byammwe bijja gejja ffena ajja gejja Your sugar cane, your fene will all be mu fertile. linnya lya yesu obwavu n'eddogo n'obusamize va mu kayunga Wave dogo, obusamize, vow. Genda mukayi, vow. ne bamuleeta They carried the man. bwe bamuleeta When they brought him, nga tebalina wakumuyisa they couldn't go through. ne bakebera waggulu They looked up. ne bagatujjayo akasolya They said, let's remove the roof. olinaga munajjayo akasolya He said, will you be able to do it? ennyumba yakkojja awamu Is that your uncle's house? bano abasajja bateekulula amategula okugajja ku nnyumba ennyumba eteri yaabwe These people unroofed a house which is not theirs. obeera n'okukkiriza When you have faith ekintu ne kikubiira mu kkubo and something is blocking you, yadde gwe si wakiteekawo even though you're not the one who put it there, okijjawo you can remove it. aga amasabo ge bazimbazimba ne bagenda bakulinaanya essabo eriri awo All those shrines that are neighboring you, lijja kukwata omuliro lyokka mu linnya lya yesu they will catch fire in Jesus' name. nze nazze kayunga mu linnya lya yesu I came to Kayunga in Jesus' katonda ali name. nange God is with me.
lubaale w'abasamize kayunga yafuluse dda bajja kulya nkoko zammwe za bwereere. Oh, that Lubale is powerless. They're just eating your chicken for free. Ulira. Omusajja ne bamuleeta. They brought this man to Omanya wali Jesus. okukkiriza. Where there is faith, Wabeerawo essuubi. there is hope. Gamba nina essuubi. Nina essuubi. Sijja kufa nga sisanyuse. Sijja kufa nga Sijja sisanyuse. kufa nga ndi mu nnyumba ya ssubi. Sijja kufa mu nju ya Sijja ssubi. kufa nga nzimbye ennyumba yange. Sijja kufa nzimbye enju yange. N'abaana bange basomye. Nga n'abange Nga basomye. n'okufumbirwa bafumbiddwa. Bafumbiddwa. Nga n'abazzukulu mbaleze. Nga n'abazzukulu Mu linnya mbaleze. lya Yesu. Mu linnya lya Teri Yesu. ndwadde zijja kubeera mu maka gange. Teri ndwadde zijja kubeera mu maka Kubanga gange. nina okukkiriza. Nina okukkiriza. Mu Yesu Kristo. Mu Yesu Kristo. Omwana wa Katonda. Omwana wa Katonda. Eyafa n'azuukira. Eyafa n'azuukira. Ye Mukama w'abakama. Ye Mukama w'abakama. Yakuvuga ku mmotoka. Njagendako mu mawanga. Njagenda mawanga. Mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Njakwambala ku ngoye ennungi. Njakwambala ku ngoye ennungi. Mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Ate teri ajja kundoga. Teri aloga. Glory. Kubira Yesu Kristo mu ngalo ez'amaanyi. Bayibuli egamba. The Bible says. Bayibuli egamba. The Bible says. Nti omusajja ono When this man, ne bajjawo akasolya. they removed the roof. Omanyi enzigi ziyinza okuggalwa. They can close doors. Mu bakojja ne luggalwa. Your uncle's doors may be closed. Your mom's doors may be closed. Mu masomero ne baggalawo. The school's doors may be LC1 closed. ne bakuggalira. LC1 may close their door. N'olw'obufumbo ne luggala. Marriage may close its door. Naye teryaggala luggi lwa Katonda. Teryaliza ddu kuggalira. Nobody can close the door to heaven and to God. Zino zonna ziyinza okukola eza gavumenti, eza bonna bagaggawale, simanye eza saako, bonna bayinza okugaana nga buli olaga baga tojja wano, ezo enzigi tojja tetumwetaaga, kaako kalabe kaako, ako tekalinnya wano, ne bakumma n'emmere ku mbaga. Ne mu lumbe ne baggobamu. They can even throw you out of the funeral. Naye Katonda But God, teri ayinza kuggalirawo. nobody can close you from Him. Era bw'obanga waliwo ekyakusibawo kati wo ne Katonda, And if there is something hindering you between you and God, kitukulewo, lift it. kiggyeewo. Remove it. Ekyo ekiri wakati wo ne Katonda. That which is between you and your God. Kola otya? Do what? Olwaleero kikola otya? Remove it. Kola bw'oti. Endowooza yo giconnecting ne Katonda. Join your mentality to God. Okulowooza nga Katonda bw'alowooza. Think like God. Saba Zabbuli 23. Pray Psalm 23. Mukama ye musumba The wange. Lord is my shepherd. Seetaagenga. I shall not want. Yankuuma. He protects me. Yambeezaawo. He preserves me. Kitaffe ali mu ggulu. God is in Erinnya heaven. lye litukuzibwe. His name be held holy. Obwakabaka bwe bukole butya? His kingdom Byayagala come. bikolebwe bitya? Let His will be done on earth. Ku nsi nga bwe bikolebwa. And it is done where in heaven? Mu ggulu eriyo endwadde. Are there sicknesses in Mu ggulu heaven? eriyo amabanja. Is there debts in Mu ggulu heaven? eriyo abasezi. Are there witches in Mu ggulu heaven? eriyo eddiini. Is there religion in Mu ggulu heaven? eriyo kubonaabona. Is there suffering in Mu ggulu heaven? eriyo kufa. Is there death in Nga heaven? bwe kiri mu ggulu. As it is in Bwe heaven, kiba kibeera mu maka so go. it be done in your home. Hallelujah. Hallelujah. Leka endowooza yetandika okukolagana ne Katonda. Begin to think like God. Terowooza ng'abantu beekayunga. Don't think like Kayunga lights. Gamba ndi mu kayunga. Ndi mu Kayunga. Naye nze siyungibwako mizimu. Nenze siyungibwako mizimu. Ogenda kubeera e Kayunga. You're going to be in Kayunga. Mu bantu ataagala kukulaakulana. Among people who don't love prosperity. Ozimbe ennyumba ogule And n'emmotoka. you build a good house and buy a car. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Wulira. Listen, Bayibuli egamba. the Bible says Ne bamussa. they put him down. Atanatuuka ku ttaka. Before he reached the ground, Yesu n'aga nti ebibi byo bikusonyiidde. Jesus said, your sins be forgiven you. Atanatuuka no ku ttaka. Before you arrived on the ground, Abooluganda. my brother, Abooluganda. my sister, Mukama tajja kukkiriza God is not going to permit you kutuuka ku ttaka. to reach the Batuuke n'okkuziika to go down, nga waali. to be buried when he's Mukama alive. tajja kukkiriza God is not going to kutuuka ku permit you ttaka. to fall to the ground. Tojja kufa. You'll not nga die Yesu waali. when Jesus is here. Yesu w'abeera. Where Jesus is, Tojja kufa. you shall not die. Simanyi gwe njogera naye. I don't know who I'm talking Naye to. Yesu bw'omukkiriza. When you believe Jesus, Tojja kufiira mu bwavu. you shall not die in Tojja poverty. kufiira mu mmandu. You shall not die in Tojja kufiira mandwa. mu bibi. You shall not die in Tojja sin. kufiira mu nnaku. You shall not die in Abamu pain. yafiira mu bwavu. Maybe they Tojja died in kufiira poverty. mu You bwavu. shall not die in poverty. Tewasoma. Maybe you never went to Tojja school. kufa ng'ataasoma. You shall not die
die like an uneducated. kukkiriza kutuuka ku ttaka. God won't allow you to go down. Kyeyavudde antuma nzije That's why He sent me to Kayunga. yantumye n'ebyuma byange byonna. He sent me with my equipment Kubanga akwagala. because He loves Kubanga you. akumanyi. Because He knows you. Okkirira wansi. You are not going Ogenda under. waggulu. You are going Mu higher. linnya lya In the Yesu. name of Jesus. Tajja kukkiriza kukka wansi. He wants you to go. He won't allow you to go under. Gamba akunyanye embonyeebonye ekimala. Monyebonye ekimala. Seeyongerayo. Seyongerayo. Seeyongerayo. Seyongerayo. Lubaale wo twala. Twala Lubaale. Emmando zo twala. Twala emmandwa. Amagini go twala. Twala amagini go. Ddiini yo twala. Twala eddiini yo. Bonyeebonye ekimala. Bonyebonye ekimala. Yesu n'amugamba nti ebibyo bikoze bitya. He said your sins be forgiven you. Bikusonyiyiddwa. Forgiven. Bannaddiini baali bali awo. Oh, the religious people Nga around. batudde. They were seated. Nga bateesa. They were discussing. Biki byabulire. What is he preaching about? Lwaki akola atya? Why does he do like that? Alabika baleeta n'abantu ne babateekawo ne baga nti be bawonye. They bring people, fake people, and say they got healed. Ne bw'oba tolina magezi. Even though you lack brains. Ndeeta abantu mbajje Kampala. You mean I can transfer people from Kampala Baleete Kayunga. to bring them all the way to Kayunga? Eterina woteeri. Where there are no hotels, Ejjudde ensiri. where there is mosquitoes. Mbeera nfunirawa. How do I benefit? Ndete ebyuma bya miliyoni na miliyoni na miliyoni na miliyoni na biliyoni za sente nzijewane nfune nkole ki? I bring multi-millionaire worth of equipment to Kayunga for what? Mba nfunirawa. How do I benefit? Anti baleeta abantu. They bring people Babaga nti baawonye. and pretend that they were healed. Eddiini bw'etyo. That is Ne religion. mu biseera bya Yesu. Even in Jesus' day, Yesu agamba omusajja mulema. when Jesus told the lame man Abonyeebonye obulamu bwe bwonna. that has been suffering all his life, ekyakusiba that what bound you kikusonyiyiddwa. has been Ate forgiven. bali awo. And they are saying, Bagamba biki byagamba. "Ah, Katonda yekka yasonyiwa. only God can forgive." Yesu n'alyoka abaga nno kambalage. Jesus said, let me show you Nti nina obuyinza ku nsi. that I have power on earth Okusonyiwa ebibi. to forgive sin. N'ababuuza And he asked them, ekyangu kye which ekiriwa. is easier, Okusonyiwa ebibi. to forgive Oba someone okugamba oli or atambule. to tell the cripple, rise up and walk? Bannaddiini bakakensa musaleewo. You religious people, Ekyangu kye ekiriwa. which is easier? Ekyangu kye ekiriwa. Which is easier, Okusonyiwa ekibi. to forgive a sin Oba okugamba omulema nti or to tambula. tell a cripple, rise up and walk? Ebawulira. They shut Kubanga up. ye eddiini eyogera bwogezi. Religion is just talking. Oba okaaba ng'eyogera. When you're crying, they Oba talk. olwadde ng'eyogera. When you fall sick, they talk. Oba omwavu eyogera. When you're poor, they talk. Terina kyeyinza kukola. It is Yesu important. n'alyoka abagamba nti olwaleero kambabulirize ddala. Jesus said, let me make you shut up. N'agamba omugongobavu. He told the cripple, Weetikka ekitanda kyo. carry your bed. N'omusabira teyamusabira. He didn't even pray for him. N'omukwatako He didn't even teyamukwatako. touch him. Haleluya. Hallelujah. N'alyoka amugamba weetikka He ekitanda told him, kyo. rise up, carry your bed, Otambule. and walk. Obugulu obwali obulema. The legs which were crippled. Emyaka 3. 30 years. Omusajja tatambulangako. He had never walked. Emikono egyayo emirema. The hands which were crippled. Ng'ekijolo gifaanana. Like yours. Kwatanga ku miliyoni ya You have sente. never touched a million. Totuganga ku mmotoka. You have never driven a car. Amagulu go tegagendangako Your Kampala. legs have never gone to Kampala. Teweeyagalangako. You have never enjoyed life. Tokumbangako nti oluddewo okumpasa. You have never been married. Olwaleero bigolokoka bifunyulukuka. Tonight they're rising up in Jesus' name. Haleluya. Hallelujah. Gamba olwaleero. Olwaleero. Kubira Setaani enduulu. Uyo. What? Gamba olwaleero. Olwaleero. Ebyefunya Ebyefunya bifunyulukuka. bifunyulukuka. Gamba nsonyiyiddwa ebibi byange. Nsonyiyiddwa ebibi Omusaayi byange. gwa Yesu gunaazizza. Omusaayi gwa Yesu gunaazizza. Gamba tukutendereza. Tukutendereza. Ebibi bigenze. Ebibi bigenze. Sikyali mwonoonyi. Sikyali mwonoonyi. Yesu anjagala. Yesu anjagala. Omusaayi gwe gunaaza olwaleero. Omusaayi gwe gunaaza olwaleero. Haleluya. Hallelujah. Bayibuli ega nti omwana wa Katonda bw'akufuula ow'eddembe. When the Son of Man sets obeera you waaki. free, you are free indeed. Tokyali musibe. You are no longer bound. Enjegere zikutusa The chains olwaleero. have been broken today. Haleluya. Hallelujah. Ogenda eri Katonda n'amaanyi. You are going to God in power. Enjegere za lubaale zikutuse. The chains are broken. Enjegere z'obwamalaaya The zikutuse. chains of Enjegere z'obubbi the zikutuse. chains of theft are gone. Enjegere z'eddiini ezaakusibya emyaka n'emyaka zikutuse The olwaleero. chains of religion are broken today. Haleluya. Hallelujah. Kutula. Break them, break them, break them. Bikutule byonna kutula. Break.
bayibuli egamba The Bible says, bayibuli egamba the Bible says, nti yesu n'alagira omusajja yali agongobadde Jesus told the paralytic, tatambulangako he has never walked. amagulu ge galyanga ono spaghetti The mwali mulabe ku spaghetti macaroni. amakuloni mwali mugaliddeko They are like macaroni. bameka bali balidde ku How many makuloni have ever eaten macaroni? galebeera bulebezi bwe gati The legs were like macaroni. galyanga omugo gw'embuzi omunyike mu mazzi It was like a wet rope. n'amugamba golokoka He said, rise up and walk. omusajja n'agolokoka The man rose up, n'ayimirira stood up. ekitanda ekyali kiriko omusulo nga kiwunya The bed which was stinking because of urine, n'akisitula he carried it, n'akiteeka ku mutwe put it on his head, n'agamba bannaddiini abaali mu and he kkubo told the religious guys, abage muleke mpitewo get out of the way. abo abaali bamuganya okuyingira Those who had hindered him from coming in, bamusegulira they made way for him. abo ababadde bakuloga Those who have been bewitching be you, bagenda okujja okwoza emmotoka yo they are going to be your car washers. abo ababadde bakulemesa Those who have been standing in your abo way, bennyini be bajja okukubira mu ngalo ng'ofumbiddwa they'll be applauding you on your wedding day. haleluya Hallelujah. abadde balowooza nti ogenda kufa Those who thought you were going to die, abaga nti mulabe w'oyo those who are saying, look be at her, bagenda okusima omusingi gw'ennyumba y'empya they will be the builders of your foundation for your house. haleluya Hallelujah. haleluya Hallelujah. gamba kwinanya nze ndeka mpitewo ndeka Tell your neighbor, give way, give way, give way. leka mpitewo Give way leka fast. mpitewo Give way. twala sente zange mu bbanka I'm taking my money to the bank. Give way. ngenda kusinza yesu I'm going to worship Leka Jesus. mpitewo. Give way. ngenda kutendereza mukama I'm going to praise Leka God. mpitewo. Give way. ngenda kugula lugoye lupya I'm going to buy a new dress. Give way. ngenda kugula ngato mpya I'm going to buy a new pair of shoes. Give way. twala obukadde bwange mu I'm bbanka taking my millions to the Leka bank. mpitewo. Give way. mu linnya lya In yesu the name of Jesus. ogenda kuyitawo You are going forward. In the name of Jesus. bayibuli egamba nti omusajja n'abayitamu The man went through. bano abaali bamugamba nti tojja Those who told him, don't come here. wajjudde It is full. ate be baamugamba They are the one who told him, mukama yeebazibwe praise God. tetukirabangako We've kino never seen it in this fashion. ababadde bakuloga Those who have been bewitching be you, bagenda okukwata ku mumwa they are going to be amazed. tetukirabangako They say, kino we have never seen anything like this. omukazi gwe twaloga obutazaala azadde abaana 7 omulundi gumu We bewitched that woman not to give birth. She has 7 now. 7 gwe twaloga tutwale ekibanja kye ate kati atuguze We bewitched her so that we may take her land. Now she has bought us out. gwe twaloga abuleko ekyokulya kati ye nannyini wooteeri We bewitched her so that she dies of hunger. Now she's the owner of the hotel. haleluya Hallelujah. teeka emikono gyo waggulu Lift. webale yesu Webale Yesu. obulamu bwange Obulamu bwange tebugenda kusigala kyekimu tebugenda kusigala mu kyekimu. linnya lya mukama waffe Mu linnya lya Mukama waffe, omwana wa katonda omulamu omwana Katonda omulamu, setaani Setaani ebibi ebibi mbyenenyeza mbyenenyeza, obusamize obusamize. gwali wano olwaleero You who is here, oba bakuwa kayirizi maybe they gave you yirizi. oba bakuwa kinga tetunaba kusaba Whatever they gave before we oba pray, bakuwa ddagala lya kika ki whatever portion of witchcraft they gave you, kesumulula okasuule wansi take it off of your body now and throw it mu down. katonda temuli aswala Nobody gets ashamed here. ffenna tujja tuli balwadde We come sick. ffenna twayonoona We all sinned netutula mu kitiibwa kya katonda and we never. oba olina sigala Whether you have cigarettes, oggyemu omusuule wansi throw your cigarettes down. oba olina simanyi kyotambula nakyo Whatever yirizi you are carrying, oba linyo lya mpusota whether it's a snake, Lisule tooth, wansi. throw it down. Now, do it. weggyeko setaani Take the devil off of bwe you. tunasimbula essaala When we start praying tulagira emizimu okgenda and command devils to go, gijja kunoonya bwe giteeka okgenda they will look for a place to go. giroke gikwesibeko And then they will come to you because you have their Omanya. property. It's up to you. sibiriza amaaso go Everybody close your eyes. teeka emikono gyo waggulu Lift your hands up. gamba ayi mukama katonda wange olunaku lwa leero nzija eri katonda katonda w'omuggulu ansaasire amponye andokole mukama nneenenya ebibi byange byonna bitwale nsonyiwa byonna bye nakola byenzijukira byemmanyi byesimanyi eddiini njawukanye naye olwaleero lubaale njawukane naye olwaleero obulogo n'obusezi mbikyaye eddogo ne fitina mbirese okukyawa abantu obubbi okuba abantu obutayimbwa okunyaga ebitali byange okutwala ebintu by'abantu mbyenenyeza olwaleero akajjanja nkalese
obwamalaaya, obubbi, obusezi, mbirese olwaleero. Ayi Mukama, ng'enkuba bw'etonnye n'omusaayi gwo gunnaaze, ebibi byange byonna, ssebo Mukama abakama Yesu Kristo, onsaasire, omponye olwaleero. Gwe Setaani, nvaako, kwata ebibyo, genda, toddanga maka gange, genda, va mulamu bwange, genda. Gwe Setaani, mw'obusamize, mw'emizimu egy'abantu abafedda, genda, bibokolere, bigende, bibokolere, bigobe mu linnya lya Yesu, erinnya erisinga amaanyi amalala gonna, erinnya eryazukira okuva amafu, Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Ebikolimo byonna bikuvaako, balubaale bonna bakuvaako, emisambwa gyonna gikuvaako, omuliro gwa Yesu gubyokya, omusaayi gwa Yesu gubigoba, obusirusiru bwonna, obutooletoole bwonna, akajanja konna, dayimooni zonna, omuliro gubyokya, gubizikiriza. Toliko musango, kubanga oli mu Yesu. Teka emikono gyo waggulu, oyite erinnya lya Yesu emirundi 2 mu gumuga nti Yesu. Genda maaso. Yesu. Bayibuli egamba nti erinnya lya Yesu. Emizimu gijjo gigenda, dayimooni zizo zigenda, lubaale wuuyo agenda, emisambwa gijjo gigenda, ebiteega n'amayembe bibyo bigenda, ebyakuwetaaweta ne bikusiba bibyo bigenda mu linnya lya Yesu. Kubira Yesu Kristo mu ngalo ez'amaanyi. Clap your hands to Jesus. Hallelujah. Pastor David, what's happening? Pastor Jesus is in Kayunga. Yes. This man, since he was born, Yes. he could not speak. Yes. The power of God has touched him. Yes. He can now speak. Yes. This lady knows him. Yes. Kukyazaalibwa tayogerangako lwasose okwogera leero. That lady knows him. Ono omukyala mumanyi. Omwami ono mumanyi, I know this man. tusaba naye mu kyaki ya Musumba Rose ekyampisi, We are in the same church. naye nga bambi abadde tayogerangako kigambo na He kimu. has never spoken a word. Era abadde andiwalako Musumba watandise okugamba nti bakasiru boogere, bambi ne ngamba omwami oyo tewali amulagirira, nga kale sitegedde oba ani amulagiridde, I didn't know who helped him. naye ngenza okulaba nga bampita, mbadde simanyi ani gwe bagamba, I didn't know who they were talking naye to. nga mumanyi bulungi, tusabira mu kyaki emu, tayogerangako kigambo na kimu. Kanisa bagiyita batya? What's the name of the church? Kanisa yamwe bagiyita batya? Bagiyita batya? Bagiyita batya? Streams of life. Bameka basomera mu streams of life? How many go to that church? Ono omwami omumanyi? You know this gentleman. Jangu. Come and give us a testimony. Bameka babeera ekyampisi? Webali bawera. Bameka babeera ekyampisi? Mwenyike emikono gyammwe waggulu mutya n'okutya gye mubeera. Ono omwami mmumanyi? Do you know this man? Ono omwami omumanyi? He knows him. Omufuka oyo mumanyi, ava mu maka g'omugenzi Wandera ekyampisi, asabira mu Springs of Life wa Musumba Rose. I know him very well. Mama Yesu. yetu amina. Hallelujah! Hallelujah. Hallelujah! Hallelujah.
ono mwami mumanyi. You know this man? Saapasa nze omwami mumanyi era mbadde muyitangako nga ngenda mu nnimiro naye tayogera He has never nga spoken. tayogerera ddala He couldn't speak. ye Yes. omuyitako naye You would bypass him nomugamba and you just... kulamusiza sebo lwani simumanyi nga mubuuzanga naye mulabidde wano nga zze era mukama era yamugambye nti wanwayo ku luseedi mukama muwa omukisa Whoever told him about this crusade, may God bless you. Musumba sebo omwami ono nange mbadde mumanyi asabira ku Champions Streams of Life ekyampi bannange omwami ono olinasooka omulaba namulabanga nnyo nga ndaba asinza naye nga ngezaako nnyo owuliriza byayogera walayi nga siwulira kintu n'ekimu naye leero kimbuuzeeko olukize n'ayogera ekigambo ekimu bwesi nti yaama He has never spoken a word in life. Today I'm amazed that he can My speak. God, my God. nze okumanya mumanyi I know this man. ne mu nju eyange yasulamu n'emyezi egisukka mu 3. He has been in my house for over 3 months. He has never stayed in my era ndowooza n'ekigambo akiwulidde kingi okuva mu bulamu bwange naye nze mumanyi asumbibwa omusumba Rosemary Kisaaki muwanguzi Streams of Life Church naye ng'ebigambo by'abadde ng'ayogera mazima ddala nga tosobola bitegeera. You couldn't decipher a word from Somebody his mouth. clap your hands to Jesus. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi. My God, my God, my God, my God. Amina. Yesu. Yesu. Lero. Telo. Mponye. Tome. Amina. Anina. Kayunga. Doloka. Champisi. Batiri. Mukono. Mukono. God, my God. Somebody clap your hands to Jesus. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi. My God. My God. Whoa, Jesus. People clap your hands to Jesus. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi. People clap your hands to Jesus. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi. Oh, you are great. You do miracles so great. Lift up your hands to Jesus, people. Wanika Yesu. There is no one else like you. There is no one else like you. Pastor, this is Immaculate. She's a wife of a prisoner warder officer here at Saza. Yes, 1 year ago, she stepped on something she doesn't know. yes. She received a lot of pain in her left leg. Yes. Ever since, she's been having pain and walking while limping. But tonight, when you prayed, the power of God touched her, and the pain disappeared, and she can walk normally right now. She's been to hospital more than 10 times. Her x-rays have been taken, but her pain has been constant. But tonight, when you prayed, the power of God touched her. What happened to you? My leg been paining almost even 1 year. Kulikuwa kumuluma kumpi mwaka So mulamba. even I try to move anywhere. Nagenda Even to buli the witch doctor. Nembasabisa Even to the nagenda. hospital. Nemudwaliro Even nagenda. right now when I was coming I was Never feeling did. like this. Badde Like ntambula this. mpenyera. By now I'm now okay. Kati ndi bulungi. March over here for us. Kumba tulabe. Come on, somebody clap your hands to Kubira Jesus. Yesu engalo ez'amaanyi. My Lord, my Lord, my Lord. People clap your hands to Jesus and give him praise. Kubira Yesu engalo Pastor ez'amaanyi. David. Pastor, for 1 year, Yes, Grandma has been bent over yes, and blind in both eyes. yes. The power of God has touched Blind her. in both eyes. Both eyes. Blind in both eyes. The power of God has touched her. Her eyes can now see. The pain in the back has disappeared. That is her daughter. My Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nebaza Katonda asimuludde mama wange Thank God was healed my mama. abadde talaba She was blind. era nga maze emyaka ndowooza nga ebiri nga talaba. Round about 2 years she couldn't see. Ekyala ekyokubiri mukama kyamusimudde gubadde mugongo Then she era has nga been atambula healed. yenna yeewunzise. She used to walk bent down. naye nebaza Katonda But now she's straight. amusimuludde mu linnya lya Yesu. God has healed her back. Ma, oli otya? How are you, mama?
kati njogere nze muleka akakwate nga abavubuka wamma abavubuka akazindalo bakakwata bwe bati nawe kakwate bannange nebaza mukama mbadde situnula era mbadde ntambula nga ngirawo enti naye kati ndi bulungi nnyo kola kyekola do what I do. bakugamba kola kyakola tulirawo 22 years blind. People clap your hands to Jesus. Clap your hands to Jesus. Muberawa. Njabo muberawa. Tubeera nakaseeta. Omukadde gy'abeera. Era nabe nakaseeta abadde bakimanyi nga tasobola tambula. Ogumuluma wadde ng'okulima alima yaweseemu. Naye nebaza ekisa kya Katonda ekimusimuludde. Mukama agulumizibwe ennyo mu linnya Yesu. Pastor Sauda Nakate from Chitimbwa. Sauda. 4 years ago she developed a tumor, a swelling in her PP. She was operated upon and later she got new growth in her bum. Yesterday when you told them to touch where the pain is, where the tumor is, she touched and she didn't confirm whether she had been healed. She went back home and checked herself and realized the tumor is gone. It's no more. She's come to testify for God's glory. Sauda. Pastor, mukifo ky'okusanyuka nkaaba bukaabi ku ekindiko kyambaddeko. I've just been crying since I received my miracle. Nalinva Fort Potro nga ngenda Hoima. Enkuba nejja. Nentuuka mu maaso eyo ebbaasi netuyimiriza negamba weekoma. Kati enkuba bwejja ne tuvaamu ne tugenda okwegamba ku mayumba ag'amaduuka. Ennyonta n'ennuma mwalimu omwana. Ennyonta n'ennuma nga emanju ng'eno bali mu miryango abakulu nga emanju. Ningamba akaana mpaka ku mazzi. Akaana ne kasirika nga mpulira ennyonta ennuma. Nimbikula ensuwa nsena amazzi. Ensuwa ntogero nga nnene bweti nga mulimu enviiri nga zajjula. Ninsaanikirako mangu. Bwe nsaanikirako ekizimba kyatandikirawo okunnuma nga kinnuma eno wansi mu bukazi. Saawa eyo empewo n'enkwata ey'amaanyi ennyo. Ate nali ngenda mu barakisi banze ndi veterani. Nali ngenda mu barakisi nga bankubye transport kunzija Fort Potro ngenda gundi eno Hoima. Nga ekizimba ne kinkwatirawo saawa eyo nga mpulira bubi nnyo. Ate ndi mu yunifoomu nakankana tusanga gundi pick up bwe nagiyimiriza nentwala mu kaditaaki kali awo nga tonaba kutuuka gye nalindaga. Ne banzija mu kutuuka eyo ng'ekizimba kyengedde ne bakisala ne baŋŋamba tovaawo oli bubi okutuuka ate enkeera nga kyengedde ne bakisala ate okutuuka enkeera nga kyengedde. Ninzira amabega ate gye nava Fort Potro ne bampa ekibali ninzija eka. Bwe natuuka eka nga kyekyagala kusalibwa ninvaayo ne banzija wano ne bandisa musawo mwidwaliro awo mu ddwaliro n'akisala. Ninzirayo olwaddayo ate ne kiddamu akutuusa bwe nawummula amagye ninkoma weekaawo ne kitabira ddala ne bakisala bangaala okufa obufi okunsala ekizimba eyo ewaffe gyenviira teri atamanyi nga bankwata bukwasi ne basala midu n'asala tusabe bagamba bagende bannongoose wano ne bagamba ne bakinongoosa ate ne kidda eno emabega eno gyempamira eno ne kidda eyo kibadde nga kinuma nga kyakufuna labo kinaye nga kijjako obuntu bwe buti ningamba abasumba bange munsabireko. Musumba n'abasaba ne bampa amafuta ninsiigawo. Kati ningamba musumba nga bwajja e Kayunga nina okugenda
nangamba era kirungi gende musumbange omulala ali awo nangamba kirungi genda nzija nzira mu buweereza bwa wano jjo nabadde ndi wali nga kinuma navudde eri ku kyaki gye tusula nga kinuma natuusa musima nagamba kwatawo awakuluma nenkwatawo nagenza okulanga wanuma ate nnyinnyinnyinnyinyu nagenza okuddawo okwatawo bwe nti nga oba kibadde kizimbe bwe kiti kimaze omwaka mulamba nga kyo kizimbe buzimbi bwe kiti naye nga sayidi eno bwe ti eva amasira nga kitonya butonya amasira naye nga ate kusigala kuzimbe bwe guti nagenza okwatawo nga siraba ningamba nimpita asha omulala oli nimugamba kubanga naye amumanyi ngaera kinuma nimugamba naye gwe ekintu nga sikyakiwulira nangamba genda owa obujuzi ngamba wekidda nedda kansooke netegereze naye owedda ndi eri nga siwulira kalumi konna ningamba waduka ngendeko emmanju ate mbe nga anaaba kubanga mbadde nga ngenda emmanju nga nkuba nduulu ningenda emmanju ninayogera ningamba newe kibadde sirabawo wantu wonna wonna mbadde asa nimugamba ate ekintu tekiriiyo nakati sikiwulira. You cannot hear it. Come on, somebody clap your hands. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You are great. People lift up your hands to Jesus. You do miracles so great. There is no one else like you. Oh Lord Jesus. There is no one else. You deserve the glory. Mukama akolera ekyamagero. God has done for you a miracle. Sauda nakate pasita wange Bosco Kaliisa obeera wa beera Kitimbwa pasita wange uli wali Nakanyike musumba Nakanyike aliwa. Where is the pastor? Oh, we lift our hands in worship as we praise your holy name. You are great. naye musumba wange mbadde mubuulirako nako nangamba saba nansabirako. Musumba ono omumanyi. Hallelujah. Hallelujah. Yesu yebazibwe. Ono omwana mumanyi muwala wange mu kanisa. Ate akolanga asha. Bambi baafaayo nnyo. Ne bajja mu lukuŋŋaana luno nga ba asha. Balinga 10. Okuva mu Healing Fire Center. Nenzija nabo. Bambi olw'okuyaayaana kwabwe. Nebaza Katonda nti amuwonyezza. Abadde n'obulumi naye ng'abadde aweereza Katonda. Naye buli kimu kiriko kiseera kyakyo. Nebaza Katonda lwa Robert Kayanja. Kwe kubadde okusumulula kwe. Ekitiibwa n'ettendo nkiddiza Mukama. Hallelujah! My God. People clap your hands to Jesus. Wow. So emyaka gyonna gy'omaze ng'obonaabona n'ebintu bino bibaze ebbanga ki? How long has this been when you've been suffering? Biri ebyemabega nga sinnaba kulokoka era kye kyandokosa ekyo kye kyandokosa. Naye mabega wali kumpi myaka ng'etaano nga bakirongoosa bulongoosa mu ddwaliro. 5 years. Nga bakirongoosa nga egirita ate basala wamu nga kizimbira wamu awo we basala tusa musumba gundi oli Mwidu bwe yagamba nedda agendako mu ddwaliro tukulongooseewo bulongoosa bwe bamala okirongoosa ate ne kidda eno emabega gye kibadde.
Well, that curse is broken off your life. In Jesus' name. People clap your hands to Jesus. Pastor David, what's happening? Pastor, this little boy was bewitched. He's 12 years. For 3 years, he's been falling and knocking things. You can see the wounds on his head. Wow. Until yesterday when he came, the power of God touched him. Since he came yesterday, that thing that has been throwing him down and causing him to knock walls has disappeared from him, Pastor. He's completely free by the power of God. That is his mother. Man, give him the microphone. Mama, what happened to your mom? Omwana wange oyo abadde ampitiriddeko okwekanga nga buli omu amanyi nti nno bw'aba agudde nga buli omu amanya nti tajja kuwona. Era ebisago bino byonna byamutukako nga yeekangakanga. Ati neighbor wange musawo era waali awo ayinza okwanika ku mukono. Ye yasobola omunzigirawo ng'agudde wansi nga bamanyi nti agudde akubwanga eyaabwe. Naye nga jjajjawo amwewerera nti lazima n'obuli baddi ekitambo kigenda mumuggyawo. Neŋŋamba nti kale obeera nga ggwe Katonda luliba olwo nenfuna Katonda alimuyamba. Naye kyewuunyizza omwana wange okuva lwe nategese okujja wa pasito ono omwana wange tannaba kwekangako. Era n'essaawa eno omwana aŋŋambye nti maama omutwe gubadde gunnuma naye empulira guwonye. Pasita nsuubira nnyinza okufunamu ekituufu ku mwana ono. Ninamu essuubi. Walokoka? Sinnaba kulokoka pasita. Wandagadde okulokoka? Era nja kulokoka olw'omwana wange ono ebikolwa bye mbadde ndabyeko. N'oŋŋamba nti wandagadde okulokoka? Nja kulokoka pasita. Erinnya lyo gwani? Amannya gange nze Saara Nabatanzi. Osabirawo? Nze ndi mukazi musiraamu. Waliwo ensonga lwaki mbadde nkubuuza. Gwe wennyini gw'ogambye nti basazeewo okujja wano ekitambo tekinnakwata mwana wo. Wulira pasita. Bayibuli egamba nti waliwo omuzadde eyalina omwana we omuzimu gumukwata ne gumusula mu muliro mwalana mu nnyanja kata gumutte. Naye omwami oyo n'agenda eri Yesu abigiriza ba Mukama waffe ne batasobola kugoba muzimu. Najja eri Yesu. Buli lwe tujja eri Yesu, Yesu asobola okukwata emizimu egyo n'agiteeka wansi. Bonnyini oga nti jjajjaawo amwewerera nti ekitambo kiri mujjawo. Engeri yokka gy'osobola okulwanira omwana wo n'owangula gwe kukkiriza Mukama waffe Yesu. Pasita kukindagibwa nti nja kusobola okukikola ekyo pasita. Kale teeka emikono gyo mu kifuba. Zibiriza amaaso. Gamba Yesu. Yesu. Nkusaba. Nkusaba. Ojje mu bulamu bwange. Ojje mu bulamu bwange. Owonyeze ddala omwana wange. Owonyeze ddala omwana wange. Ekitambo kya jjajjaawe. Ekitambo ekya jjajjaawe. N'emizimu gy'ekika ky'ewaabwe. N'emizimu egy'ekika n'emmandwa zonna. N'emmandwa zonna. N'obulogologo bwonna. N'obulogologo bwonna. Temuddanga ku mwana wange. Temuddanga ku mwana wange. Omusaayi gwa Yesu. Omusaayi gwa Yesu. Gumuliko kaakati. Gumuliko kaakati. Era ajja kusoma. Era ajja kuba wa buvunaanyizibwa. Era ajja kuba mugezi. Era ajja kuba mugezi. Okuva ne leero. Mu linnya lya Yesu. Nange. Mu linnya lya Yesu. Nange. Tebijja kunsobola. Nange tebijja kunsobola. Njawukanye nabyo olwaleero. Njawukanye nabyo olwaleero. Olwa Yesu Kristo Mukama waffe. Olwa Yesu Kristo Mukama waffe. Yesu. Jangu mu bulamu bwange. Ondokole. Onfuule ekitonde ekijja. Ofuule ekitonde ekijja. Mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Amiina. Amiina. Obuwanguzi bubwo maama. Obuwanguzi bubwo n'omwana wo mu linnya lya Yesu. Come on, somebody clap your hands to Jesus. Obira Yesu ngaliza amaanyi. Oli otya mulenzi? Oli otya? Owulira bulungi? Mpulira bulungi. Devil is a liar. Sitaani mulimba. Olina emyaka emeka? 12. Omaze ebbanga ki ng'obonaabona? Emyaka 3. Emyaka 3. 3 years he's been suffering. Tebigenda kudda nate mu linnya lya Yesu. He will never come back again in Jesus' name. Kubira Yesu Kristo mu ngalo ez'amaanyi.
Clap your hands to Jesus. Yes, Pastor, doctor, this what's is happening? Beatrice Nigeria from Busana. Yes. 8 years ago, she was operated for a big hernia. Yes. In her epigastrium. Yes. That on the hernia recurred. It came back and it's been causing her a lot of pain. She came bent over. Yes. But when you pray tonight, the hernia disappeared and the pain also disappeared. My In Jesus' goodness. name. Mama, oli otya hani yagenze? Ani yagenze jjo. Yagenze jjo. Yagenze jjo kuwa obujulizi. Naye nga obudde buwedde ne baŋŋamba ddayo jjo ojja kujja julire. Yeah. Kakati ojulira. Kakati njujulira. Akumazeko bbanga ki? Myaka 8. Myaka 8. Yagenze. Basooka basala ono. Kakati ono w'okumutima abadde emirundi ebiri omulala wano omulala wano. Naye naze nga nze nankola bwezi. Nga nankutamiridde. Naye kakati nagenze nti bagambye nti musabe nga mukwatako alina ekizimba. Nagenze okukwatako nga nkwatakwata naye nga sirabaaniya. Erinnya lyo gwani? Nze Beatrice Nakirya. Oli musanyufu? Nsanyuse nnyo. Tuzinire muno, tuziniremu. Hallelujah. 8 years of double hernia. Praise the Lord. Yes, doctor, what's happening? Robin Anachigozi. Yes. For 1 year, she's been very numb in both feet. Yes. And also, she's been partially deaf of ears. Yes. But tonight, the power of God that touched her when you pray, her ears popped open and she doesn't have no more. Abooluganda Mukama yeebazibwe bannange. Erinnya lyange mpitibwa Robin Anachigozi. Mbadde omuzibu w'amatu nga siwulira n'omubiri gwonna nga gunsanyalala naye olwaleero mpulira nga ninawo enjawulo. Omaze emyaka ki nga towulira? Mmaze mwaka mulamba nga ebigere bisanyalala. Yesu weebale mpulira. Amiina. Amen. Kale tuziniremu emirala ku ndongo. Sala ku ndongo tuziniremu. David, what's happening? He had a dislocated leg. He was playing football. Yes. And his leg was dislocated. Yes. The power of God touched him, Pastor. Yes. His leg has now straightened out. Wow. Yes, Pastor. That's his mother. Abooluganda Yesu yeebazibwe. Nina essanyu lingi nnyo olwaleero okulaba nga mulamu wange ono addamu okutambula bulungi nnyo abadde atambula nga yenna yeezingamu bwezinzi ng'alina obulumi bungi nnyo naye olwaleero ngenza okulaba nga musumba atugamba nti bannange abalema mukwate ababaluma ngenza okulaba mulamu wange atandika okutambula bulungi okumubuuza n'agamba n'obugundi obuvumu bwonna obulumi bugenze. This is how the boy has been walking. Now he's walking normal. Hallelujah. Kubira Yesu Kristo mu ngalo ez'amaanyi. Clap your hands to Jesus. My God. Luli obadde otambula otya muwa akazindaalo? Adde nga ntambula nti. This is how I have been walking. Omaze ebbanga ki ng'otambula bw'oti? How long has it been? Mwaka gumu. 1 year. Kubira Yesu Kristo mu ngalo Clap your hands to ez'amaanyi. Jesus. Yes, Pastor David. This lady had, because of her condition of the liver, Yes. she had a swelling on her chest. Yes. She had got hernias. Yes. Everything has disappeared by the power of God. Yes. Yes, Pastor. Abadde kyono. Haleluya. Bana nebaza Katonda asumuludde mama wange ono. Nze kennyini twasooka ne tugenda mu ddwaliro ery'eddene e Kayunga. Ne batwala mu X-ray. Ebiseera ebyo era nali ngenda kukola siniya 4.
nze omwana omukulu gwalinawo ewaka nabireka neŋŋenda ne mugenderako mu ddwaliro ng'ali bubi ne batwala mu ekisire ne bagamba ekibumba kyazimba naye nga tetulina wadde ennusu egenda omulongoosa nga batusaba buwana n'okugenda omulongoosa kati ebyekibumba ne bidda ku mabbali era nitubeeraawo nga kimuluma ng'alina byaniya bitya bisatu embeera yaniya yatabuka ne tumutwala mu ddwaliro eddene Dr. Sabiti eyamulongoosa n'amulongoosaako kimu naye nga kimu ekittuka kisitula byonna n'ekibumba kyako ng'oluto lwazimba bwe ruti naye nga naffe tusoma naye nga tubeeraawo oba ne tubeera kusomera ne batugamba mama mwe embeera mbi era agenda kufa ebirowoozo ne bikwewanika Yesu yeebazibwe naye neebaza Katonda bamulongoosaako kitya byonna byonna ne bisigala n'ekibumba nga kyonna nga kyamuzimbya olubuto naye n'omutima gwako naye neebaza Katonda abadde wane essaawa zino n'aŋŋamba ekibumba mpulira nga waneno omutima gundi olubuto lwonna nga lwazimba naye essaawa zino lwonna ndaba nga luweddeko era ŋŋamba ne waniya talina kyawulira. Somebody clap your hands to Jesus. God has healed me, I thank him. Era kati ekibumba kiwonye banasobola kutama bwenti nasenga wanuma nnyo naye kati mpulira nsunudde. Hallelujah! Now I feel free. Hallelujah! Hallelujah! Katonda w'amaanyi. God is powerful. Hallelujah! Era ekibumba kati ndowooza nani yasaawa eno simuwulira. I don't feel the honey anymore. Mubira Yesu Kristo mu ngalo ez'amaanyi. Doctor, what's happening? Mr. Okot from Busana. Yes. He's been short-sighted. Yes. And growing weak in his body. Yes. But tonight the power of God touched him. Amen. He can see things from far now and he feels more stronger. Olengere wala. Obalaba. Bazungu baddugavu. Abazungu bali wali. He can see you that you are the Bazungu, the white. Bano baddugavu. These ones are black. Come on, clap your hands to Jesus, man. Jesus is amazing. Obadde maze banga kinga muri boti. How long have you been like this? Ono muntu ali kunze ne muliro. Obadde maze banga kinga ngatolaba bulungi. Maze banga jigera nga myaka 3. For 3 years. Oli musanyufu kati Mukama kyakoledde. Nagenda mu ddwaliro ne bakuba empiso ne gukitana amaaso n'omubiri gwange n'okukunguwaza. Ogundi nekola ki? Bakuba empiso nekola ki? N'omubiri gwange ne gukunguwaza ne gunafuwala. Omubiri ne gunafuwala. N'amaaso go ne gazibika. N'amaaso ne gaziba. Bakuba empiso. Ne bakuba empiso mu ddwaliro nagenda nga ndi mulamu. Kakati owulira amaanyi gakomyewo. Now he feels the strength is back. Tuziniremu. Dance for us. corners of the earth. Speak